Saabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja asisinkanye abakulembeze okuva mu kitundu kya Rwenzori nga bano bakubaganyiza ebirowoozo ku ngeri y'okutuusaamu empeereza ennungi ku bantu n'okussa mu nkola manifesto ya gavumenti ya NRM. All the cows of Rwenzori sub-region and the speakers of Rwenzori. Ndi wano nabo mu ofiisi. Mu nsisinkano eno mwetabiddwamu bassentebe ba disitulikiti, baspiika, bameeya awamu n'abakulira enzirukanya y'emirimu nga bano basisinkanye ku yafiisi ya Saabaminisita mu Kampala. Bano bavudde mu disitulikiti ez'enjawulo okuli Kasese, Bunyangabu, Bundibujjo, Ntoroko, Kabarore, Kyenjojo, Kitagwenda, Kamwenge, Kyegegwa kw'ossa n'abava mu kibuga kya Fort Potro. Bano babadde bakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti y'e Kabarore, Richard Rwabuhinga, balaze obweraliikirivu olw'ensimbi ezidda mu ggwanika ly'eggwanga olw'okulemererwa okuzikozesa, kyokka bwe batuuka okuzeetaaga olwo ne babawanvuya. Rwabuhinga agamba nti Rwenzori sub-region yokka yazzaayo obumbi bwa siringi za Uganda obusoba mu 8 mu ggwanika ly'eggwanga mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde.